Wow, cameras. Rastafari! Rastafari! Amanyanze omulangira Mutebi Ramadan nze PA wa Presidential Envoy Mwami Buchaman Bakalonda President era olwaleero luno bagenda okukiryalinga empewo bagenda okwogerako eri bannamawulire okusookera ddala abatukyaziza aba youth camp bagenda kujja batuwa essaala bagulewo omukolo mu butongole then oluvannyuma tujja kuba tubabuulira ekiddako. Tusabe kitaffe ali mu ggulu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tukwebaza olw'ekisa ky'otuwadde olunaku olwaleero. Aye Katonda kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, tusaba olunaku olwaleero oluteekeko omukisa na byonna ebigambo bigenda okwogerwa Gate of President oba Special Envoy owa His Excellency omuwa omukisa ne ofiisi emuweereddwa n'ekibiina kyonna ekyaffe ekya Youth Camp ekiwa omukisa mu linnya lya Yesu Kristo mu tusabidde. Tubategeeza nti this is NRM Youth Camp headquarters. President gye yakwasizza Gate of President okubanga etambuza emirimu okukulaakulanya abavubuka mu ghetto zonna mu Kampala. Tulina essanyu lingi nnyo nti President yatutaddemu obwesigwa okutambuza emirimu egyo era tukakasa President nga bwe tubadde tutambuza emirimu nga tebannaba abantu kuvaayo ku social media nakugamba nti kiki badde tebanaba tumanya naye President ye yatunoonyeza n'alaba ttiimu ebadde enkozi paka lwe yatuguddeko era tumukakasa nti tetugenda mu disappointinga tugenda kutambuza emirimu y'ekibiina nga tuli wamu ne Ghetto Ambassador Buchaman. Amanya Ajisemakula Faizo kiikira NRM Youth Camp Headquarters nga National Director of Mobilization. Tutwala mukisa guno okwebaza abavubuka bannaffe ffenna
abali mu Uganda yonna tubasaba mukkirize omukisa guno President gwe yataddewo abavubuka bangi mwenyigidde mu bintu ebimenya amateeka naye temwagala wabula mbeera yebakola ki yebakaka okugeramu ebyo ebintu kubanga temuba bize. President wabanga yasazeewo n'asimba emirimu gyaffe nga youth camp n'omusajja gwe tukola naye ebbanga kubanga abasinga mwavuddeyo kati mubuukira muvuma abopposition bangi njo biki. This is not about politics. Naffe tuli ba NRM youth camp naye ate tukola n'abantu bala ebibiina ebirala. Omukulu ono Buchaman special president convoy envoy eraza ku ghetto programs. President era tubadde nnyo n'omukulu Hillary Musoke Ekisanja nga tutambula naye ebbanga ddene era nga tugaidinga nitulambula ku mirimu president yateekawo initiative y'enakawa era nga tugaidinga era president yagenze okusiima Buchaman ng'olwedde alinako kyamumanyiiko kubanga twali tutambula naye ebbanga ddene naye obudde buno Buchaman muvuddeyo bangi nnyo buli mumu kuba amagi mwogera bino mwogera ebitali bituufu. Buchaman ono abamu agambye tategeera abikoze bitya naye ate ffe tutambudde naye okumala ebbanga ddene era nga mukusajja mukozi nnyo kubanga ghetto president ono embeera zonna yonna ez'abaana bonna ab'omu ghetto azitegeera oyinza kuva mu bbanga n'olonda omuntu ow'amasuuti tatajja ategeera ensonga za ghetto oba tozimanyi. Abantu bonna abeera mu ghetto nga president otwadde obuyinza obwo ffenna nga ttiimu eriko Buchaman ono youth camp ne Madam Catherine Kusaasira. Ttiimu eno Buchaman yagenda obbanga agidinga kubanga obuvunaanyizibwa obwo yamanyi embeera z'abaana abo. Iffe tujja abakozi ba mirimu naye nga yasportinga bannange kyekyo era njagala tukolere wamu ffenna nga abavubuka tulabike nga tukulaakulana. Omukisa guno tugukozese president gwe yataddewo. President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yakyali president wa Uganda paka olw'ensonga byakozeeko bikoze ki birabika ja eno program si yabyabufuzi wabula yakukola. Buchaman olwaleero erinnya lye President kasita ayogera ekigambo n'agamba nti omuwadde ye presidential envoy in ghettos, ekigambo kya president olumala okufuluma tekiddayo. Oba oyagala oba toyagala Buchaman ola abantu bonna Uganda yonna mu ghetto zonna mujje mukolere wamu ne Buchaman kubanga kati ensonga president yalabye nti yasobola okufeffetta omwana w'omu ghetto omuntu asemberayo ddala wansi paka ku top ja bwe mala obbawa akagambo ako nsaba okwebaza Mukama Katonda olwaffe ffenna abali mu kifo kino olwaleero bannaye tukikubira engalo. Amanya gange nze Pastor Siraje Semanda nga nsumba Revival Church ey'Ebombo mu town. Nebaza nnyo Mukama olw'enteekateeka eno n'omukisa guno. Naye nga mmaze okwebaza Katonda, nja kwebaza Katonda w'ensi eno, His Excellency the President of the Republic of Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni. Nebaza nnyo President olw'okusiima ate era n'okutegeera amazima n'asalawo nga ye omukulembeze w'eggwanga olwaleero n'asiima the ghetto president ffe gwe tumanyi era gwe tulabidde ebbanga lyonna Buchaman oba gwe tuyita Mark. Mukama mulungi gwe tuyita Mark Bugembe. Twebaza Mukama kubanga kuffe ffenna tewali yali akisuubira. President tukweyanza nnyo n'abakulu bonna aba State House, ne neebaza okuviira ddala ewa maama Nakyobe, ne neebaza mukama wanga ninaanye Kyobe wano,
era ne neebaza mukama wange olwaleero nga Dr. Mulamba Dr. Hilary Musoke Kisanja. Neebaza mukama olw'ebyo byonna. Olwaleero kye tuliko kwe kuggumiza oba enteekateeka zaffe ezigenda okutandika mu ghetto program mu Uganda yonna, si Kampala wabula muki nze ayogera, nze director wa programu zonna mu NRM Youth Camp. Nze akulira programu zonna n'enteekateeka zonna, ate era nga nze manager wa Mark Bugembe gwe bamanyi nga Butcherman, olwaleero gwe tuyita special envoy for His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni. Oba yakubwakubwa oba takola ki, olwaleero ye mubaka wa president mu nsonga za ghetto. Era bwekyo ne twebaza ne munnaffe atasobodde kubeerawo wano, Kaffe Kusaasira ali bize tasobodde kuba naffe, naye tumwebaza kubanga ofiisi eneetwala ekintu kino ng'erimu ambasada waffe, bonna tutambulira wamu. Bannaye twebaze Katonda olw'ekyo. Kyenjogera nga nze akulira programu za NRM Youth Camp era manager wa Mark Bugembe gwe bamanyi nga Butcherman, nti Butcherman oba omuwaabi wa president ku nsonga za ghetto agenda kukola ng'atwala paati ye nga bw'erina okubeera, era enteekateeka zonna mugenda kuzitegeera okutandika n'olwaleero oba okusinziira programu yaffe nga bw'eneeba eri. Wabula kyenjagala abantu bategeere era bajjewo, nze neewunya n'ebbajjo asobola okugamba n'agamba mbu bannange Butcherman oyo tategeera, ndowooza bye byokka Salini Kusaasira byayimba nti si ddogo wabula mukisa bukisa. Abantu mukkirize nti Katonda ajjukira abantu be, ate kino ekintu kya mukisa. Kati bw'otunula omusajja nga Bajjo okwogera ebintu by'otategeera, Butcherman aweerera abaana, alabirira famire ye, olwaleero first lady tuli naye, laba bw'afaanana. Abantu boogera ebintu by'atategeera. Twagenza okuwulira abamu ne bagamba kakati President Museveni mugenda kumulaba ng'akumye omuti kubanga ebyo byakoze n'alukwata Butcherman, kati ojja kumulaba nga naye ali mu ghetto akuba muti. Pulezidenti waffe His Excellency ow'ekitiibwa taata ye yasooka mu ghetto, era ghetto azimanyi bulungi. Mwabagamba nti pulezidenti yakoze ensobi, pulezidenti bw'ayogera tewali ayinza kumuddamu. Ate kati ba Bobi Wine gye balwana okujja, already omukulu ye yatuuseeyo dda. Kaakati tusaba bannaffe batutegeere bulungi nti kino ekintu kye tulimu tetuzze wano nti tuli bannabyabufuzi. Wano kuffe abatudde wano tekuli munnabyabufuzi n'ogu. Nze ndi Pastor Siraje, naye lwaki olwaleero nze manager wa Butcherman oba nze akulira enteekateeka mu NRM Youth Camp. Gino mirimu gyaffe gya bulijjo, kutunuulira muvubuka akulaakulanya atya abantu abawansi, abantu ab'omu ghetto. Osanga omuntu myaka 4 abo bonna aboogera. Tosobola kwogera mu ghetto oweddeko. Kaakati essaawa eno ffe tuliwo, pulezidenti baasiimye era baakakasizza okutambuza enteekateeka eno. Omuntu w'omu ghetto akyuke n'obulamu bwe bukyuke. Beeyise bapulezidenti ba ghetto nga bwe bagamba tebalina kye bakoze. Kati katukkirize omukulu waffe omupya gwe tugenda okuyozaayoza ne pati ey'amaanyi nga nayo tugenda kigamba bannamawulire pati enteekateeka nja kuba ngifulumya nga nze manager. Tumuyozeeyoze alyoke atandike, tugenda kulaba waaka n'enteekateeka zonna. Tulina bye tugenda okukola, ebyaffe tebigenda kuba byakwogera nga bo. Abaana
bafuna obuzibu kuba tiyagaasi beekalakaasa bakola bino na biri ebyo byonna tugenda kubijjawo oba baagala oba tebaagala. Kampala ne ghetto byonna bigenda kukyuka era bigenda kutereera. Webiri olwaleero omubaka wa president mu ghetto Buchaman yatandika dde enteekateeka z'abantu bayinza olowooza nti kitandise leero. Eno studio gy'olaba gye tuyita Hit Farm Records ghetto studio y'abavubuka n'abantu ba ghetto bonna. Abaana ba ghetto bangi abavuddeyo abayimbye ennyimba za His Excellency weziri wano, n'abo abaana ba ghetto abalina talent mu kuyimba ne video na biki byonna weebiri wano, naye byonna weebiri olwa mukama waffe ono. Kale n'olwekyo enteekateeka zonna zigenda kutambula. Tetuli bannabyabufuzi, tetulina kye twetaaga mu kino oba kutandika kupima maanyi ga bibiina. Twetaaga ghetto okukyuka, twetaaga ghetto okufuna emirimu, twetaaga abaana ba ghetto bafune amagezi ag'okukola, abaana ba ghetto obulamu bwabwe bukyuke, abaana ba ghetto basome. Y'ensonga lwaki His Excellency yasazeewo n'alonda omuntu ategeera ghetto era ng'agenda kukola omulimu guno nga bwe gulina okukola. Sigenda kwogera nnyo. Twebaza Katonda omuzindalo gutunudde gy'oli okwogerako eri eggwanga. Rastafari. Amanya gange kitibwa Ugembe Mark Judah Tadeo. Era njagala kutuusa okweyanza kwange n'essanyu eringi eri ow'ekitiibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Njagala okutuusa okweyanza ekitiibwa kye bampadde eky'omubaka wa ghetto gavumenti ya Pulezidenti Museveni, era neeyanza abantu ba ghetto bonna abampa amatu abandaba essaawa zino kuba mbaagala nnyo. Nze mu ghetto nkyaliyo era mmanyi kyekiri mu ghetto. Eri PA wange Mwami Mutebi Omulangira kyokola kyakabi. Njagala okweyanza NRM Youth Camp asatu mu bbanga 2 ku nyamba. Bakoze kyamaanyi nnyo mu ghetto, era baaliwo bazoganya mu ghetto ne bajja gyendi ne bagamba jajja kucha twagala ogende ba ghetto youth. Kubaze ndi ghetto president, ghetto zonna nzimanyi nzituukamu, ze ndi wa ghetto era nkyabeera mu ghetto. Ne bagamba jajja bali mu kutuzoganya wansi, ne bagamba kigenda kuddamu kubaawo, nensituka nengina nenkola emirimu twagikola dda gye bannoze bulonzi nti emirimu ngikuddemu bugu. Njagala okukiyalinga empewo ebintu saabiguddemu bugu, mbadde mbiyimiriddemu kati mbituddemu. Ntuziza mu ntebe nze ghetto president. Njagala okwebaza, njagala okweyanza ennyo maama ghetto ono, njagala okweyanza mukazi kubanga amanyi ekituufu byonna bye boogera nabanga akyali ku ggaali yange. Kyala yasoma amanyi buli kimu era aba ghetto youth bamumanyi bulungi mu ground. Mama Rasta bikimu bwakikola nga bekibeera. Ekitiibwa kye bampadde kyalumya abantu bangi n'okusingira ddala bali mu byobufuzi. Nze siri munnabyabufuzi,
No Rastaman is a politician. Enviri zange singa sizirina. Ekifaananyi kyange kigenda kukyuka eri bantu ba ghetto. Ndese enkulaakulana mu ghetto. Kyekiseera ba ghetto youth beeyogerere. Kyekiseera omuntu wa wansi yeeyogerere. Bw'abanga Musaba muzeeyi yasazeeko n'asalawo n'agamba kanzije mu ghetto. Musaba kiddamu mwaba kitegeera mukitegeera. Musaba aba yasazeewo n'ajja mu ghetto n'agamba jjajja Butcher ye ghetto president. Ekimu kigenda kukyuka, akapande ogenda kukayanga bonywa ne soda. Ekyo si kyekikulu ennyo naye era njogeranga era ghetto president kuba kyekiriyo. Njagala okweyanza era otusa okweyanza kwange eri Kisanja Irale Rastafari. Nze bannaye enkyukakyuka ngenda mugenda giraba down in the ghetto. Mugenda kugiraba. Era nze sirina buzibu na muntu yenna. Sirina buzibu na muntu yenna. Ghetto president tayambala kala yonna. Kuba ngenda kukolera bonna. Omuganda agamba okuwangaala bw'owangaala osobola kulya ow'omululu obuwangaazi n'owangala mu nsi osobola okulya ku byaki naye nze sirina mululu. Ghetto youth mugenda kukiraba. Nze ghetto president tuusa okweyanza kwange eri president wa Uganda ngera mumusalyutinga. Jeno omusalyutinga era ndi mabegawe okutereeza ghetto zonna Uganda. Ekitawanya ba ghetto youth, ekitawanya omuntu omwavu kubanga talina waasayininga. Abataasoma bonna nze awo benzijidde okulwanirira. Abaana ba ghetto babakozesa mu bintu ebitajja. Nabatwala okukalakasa bamusanga aliyala namwambaza t-shirt namugamba genda okasuka amanyi. Tuzze okulongosa ekifaananyi kye baasiga ghetto. Ekifaananyi ekibi kye bagenze basiga ghetto. Ghetto erabikira mu kwekalakasa, balabika mu kudduka, obusajja bubasazeeko, bubagoba kati saa zino batusulamu obusajja. Naye lwaki? Kubanga ekyo ekifaananyi kye baasiga kituzze okusangulawo. Twagala kutereeza ghetto youth. Ekibeekalakasa tebalina mirimu. Emirimu gye tugenda okuteekayo mu ghetto. Twagala general. Salute the Most High. Njagala okuyita omukulu Eri Kisanja ayongere alambulule ensonga eri abantu. Wanze emirimu gyange yatandise dda. Sigenda kwogera nnyo wabula mugenda kulaba byenkoze. Kituufu nagalabye nalabye ne kabbinkano ng'abantu boogera ebitasaana naye kirungi mwewuliriddeko. Ng'amanya n'eddoboozi babagambye Hilary Emma Musoke, Dokita oba Kisanja be musinga okulaba basinga munkavalinze mu bifo bingi naye nga nze mumanyi enjiri gye ntambuza yankulaakulana. Mukimanyi bulungi nti His Excellency emyaka 2 emabega nga mpita mu ofiisi gye nkolamu ndi muwandiisi wa president ku nsonga z'abavuka n'enkulaakulana omuli agriculture, value addition, innovation and export promotion. Era nga ndi muyambi wa senior presidential advisor on special operations Major General Muhoozi Kainerugaba. So nti mukimanyi bulungi nti president mu campaign nayimiriranga naye ne tusuubiza programu zino ez'abavubuka abali mu Kampala, abali mu Butale, abali mu bodaboda, abali mu Bubazi, abali mu ghetto. Era essaawa zino His Excellency atuukiriza programu ze ezeyasuubiza mu manifesto nti si za byabufuzi wabula zikyusa bulamu bw'abantu, omuntu wa wansi.
mukirabye president ensi program yo kaji yatandika tubadde tugabira abantu ebyuma ababazi ebyomulembe tugabidde metal fabricators ebyuma nga tubawane sente za sako ababoda boda aba taxi everywhere mu Butale mulaba nga tubadde tubawa sente n'olwekyo nti president olutawo lwaliko essaawa zino si lwa byabufuzi wabula tuluyita economic liberation struggle okulaba omuntu oyingiza otya sente mu nsawo so si byabufuzi kwewuunya twalaga ebifaananyi bwe baali nga tubajjayo nakati nga muzeeyi amaze obbawa sente n'ebyuma kye bali mukola ne famire zaabwe mugende muzikwate nga beeyogera so si ffe kola ki boogera so we najja nenkwatagana ne NRM Youth Camp mwaka nga gumwe mabega ne mbasindika bagende balabeko eri nga tunoonya tiimu kuba balina interest mu tiimu eyingira mu ghetto olwokuba nabo abasinga bakulidde mu ghetto ate ffena ffe mwe twakulira kubanga ffe twakulira bwayise mumanyi teri ghetto esinga ya mu Kimumbaasa bwayise so tutegeera embeera zino naye olwokuba emirimu giba mingi nayina okunoonya tiimu gyendaba nti erina ideology yeemu ey'okukyusa obulamu bw'omuntu waki wa wansi eri myala kubanga ebizibu bya ghetto ffe si byabufuzi tebalina toilet emyala mibi hygiene mbi tebalina we basula mu budeeya basula wamu abaana abawala mwatu babanga tutambula mukyala nakyo mu kisenyi eyo nga tugenze okuwa obuyambi ng'otuuka omwana asula kadeeya basula ku lubalaza tunoonya tutaddeyo tutya sikiringi sentandise n'ey'abalenzi okusomesa omwana omunaku owa wansi puroguramu ezo tunoonya amagye aganakwatirako president gabe nga gatuuka tetusobola kutuuka wuli wonna naye no tiimu bwe twalaba nti etambula bulungi etegeera omulamwa gwe tuliko ogw'okukyusa obulamu bw'abantu abawejjere tubayita bawejjere ne tugamba no erina right cause right vision nenkwatagana ne pasito ono omwana mulabanga omuto naye omulimu gwe bakola eyo mu church bali abasoma nga 400 naye muyinza okyewuunya amaanyi ge balina so bwe nalaba nga ideology eno efiitinga mu programu za president yensonga lwaki mwalabye twalwanye ne tuleeta president alabeko ekiri mu ghetto yalina programu ey'okuzirambula zonna okuva mu Katanga Kimumbaasa okuva eri mu high command e Nakawa yena ng'agenda kulambula n'emirimu egiyitirira kati yafunye bambasada be eno tiimu batunulidde Bukyamani yokka na Catherine Kusaasira bavuma babwereere eno yonna tiimu eya Youth Camp mwajulidde ng'egamba president tukwataganye office tukuyambeko watutegeera obulamu bwa ghetto president takolanga konsoli gwe bwokkiriza ne balonda Mount Minister gwe n'ogenda n'osaba akalulu ne bakulonda nti oli MP lwaki toyagaliza Bukyamani kubeera special envoy ono kati VIP abeegomba okuuma okutambulira mu motoka ennungi okuuma obukuumwa agenda basookayo kati ono kati temuli muntu wa bulijjo okitegeera kati bazimbye bafunye kasajja ku mutima kati mwe muli wano muwuliddeko nga omusajja ddala yeerabira so bannabyabufuzi balime okutabika programu zaabwe ez'ebyobufuzi mu bintu by'enkulaakulana n'ebikyusa omuntu wa wansi nze mbabuulira bonna bali wano munnabyabufuzi aliwo okuzanyira ku bwongo obwo oleme kumanya programu za gavumenti nnungi asobole nga akozesa ekikyamu bano bambasada ba ghetto nga bakulirwa Bukyamani ne mwanyinaze Catherine Kusaasira ffe bagenda kuba batuusa ebirowoozo byonna ne bwe tuyinza okutereeza obulamu bw'omuntu wa wansi eyo mu ghetto tulabe nga tufuna generation ennungi ntero bagamba abo abali mu kuvumirira ekintu kino president yakoze nti ojja kulowooza nti gwe tojja yabankwasisa ngenda kukola nabo ngenda bagayidinga kubanga already initiative ebaddewo soka twafunye ejjepya erigenda okukola ne president era nebaza nnyo president nti aliwo okwempawalinga mwe mukirabanga mutukoleza kya ghetto omwekitiibwa ono jukira aliko obulemu president alwanirira okwempawalinga abantu abaliko obulemu kati akiikirira abaliko obulemu batuuka ku mmeeza entukuvu ate ne baba nti akiikira ne ghetto ekyo wasirowooza nti mu ghetto wanaasangayo abalema anaabalekayo kitegeeza bwana tuba tusomesa abaana ebyemikono ajja kugamba nti ninayo mu ghetto abalema abeetaga special care ew'okusomera ew'enjawulo ffe kyetubuusa amaaso so ebintu bingi omulamwa munene guliko ogw'okulaba nti omuntu ategeera life yeeyo anaagibeeramu essaawa yonna nga teyeenyinyala okusinga banaaba omulimu oli agenda yenyinyala abaana nga tasobola na kuyingirayo eri gye basula so twetaaga oyo
alabika nti asobola okumanya embeera ezo tusobole okulaba nti tusisula obulamu bw'abantu baffe abawansi oba abawejjere. So mbebaza nnyo, nebaza president, nebaza mukyala Lucy Nakyobe ne ttiimu yange gye nkola nayo mu special duties okuba nti essaawa zino embeera bulijjo gye tulwanirira president agamba omuntu wa wansi omuwejjere tufunye bambasada abatuufu nga bakulembeddwa NRM Youth Camp. Bano baana ba NRM Youth Camp naye ffe tuli mu byabufuzi kubanga programu zaffe zikwata ku opposition owa DP owa NRM owa UPC owani ebyo gye simanyi na kwogera zibakwatako bonna kubanga akatale ffenna tulamuza kamu twagala ebintu obigula mu supermarket emu teri akusalirako kyetwetagaze ssente muki mu nsawo. Tiimu zeyabadde ofiisi senga babasookayo tugenda kwatambula nabo ng'omukulembeze bwe yabankwasizza ensonga kiise wano okutangaaza abo bali mu kuvuma ttiimu eno bakalaba naye natambula nabo dda so bo bakirabye kati so baleme kubuukira kigaali kye bataakoze eki baleke ttiimu eno y'abaana abavubuka abalumirirwa eggwanga lyabwe bayambe ku president mu kukyusa obulamu bwa bannayuganda ku lwa Katonda n'ensi yange mwebale nnyo In a warning, as a ghetto president, bonna beeyita ba ghetto president bakwatibwa. Bakwatibwa. Ono ye ghetto president. Njagala bawa enamba yange. Enamba ya ghetto onkubire sayo nanze siringa president Museveni ojja kuyita mukubira ale simanyi oyite mwanyi. Nze wange bajja busi. Onkubira no ngamba jjajja waliwo kino. Sajja walide chali wange nze nja kutuukawo. Ngenda kuwa enamba yange eri 0772 43 87 24. Eyo enamba yange ya ghetto president tevaako okuleka ku Friday lwensiiba abalasta tusiiba okuva Friday paka ku Lwamukaaga oyinza okuba nga ndi mwoyo naye era wabeera wagiriko mama ghetto agibeerako salute kibuuzo kirungi nnyo ekyo bonna bakwatibwa tukakaneko ekyo ekibuuzo kyo ssebo kiddiddwamu awo bonna abeeyita ba ghetto president ba king of ghetto olw'obuyinza obuliwo bonna bagenda kuba bakwatibwa ate ongere ekirala naffe kennyini oda bwetowa abaswahili bagamba oda siyo maombe oda from above generali bw'aba ayogedde ate nga yatuukira ne jeno munne bonna bakwatibwa tusinza kukiddamu ekyo nti President Museveni baagala abantu nga alina endagamuntu ate gwe simanyi kiri kitya olina national ID kubanga Uganda nsi y'abantu ofuluma Uganda nokwanga national ID olina national ID nga gwe bukyamaani era njagala president w'eggwanga Uganda Museveni Yoweri Kaguta Museveni njagala mu ghetto bazimbeyo abantu abaregistaringa national ID bazimbeyo office zaayo kuba ba ghetto youth tebasobola kwambuka kololo tezirimu mu ghetto tetulina ID bucha abase bali ne ID ne aba LDU wajimusa najimulaga ajimenyamu nga gwe president wa ghetto ogenda kikolera kyekyo nakati anti nzize okumenyawo byonna nze ghetto president byonna bigenda kukyuka era nze president ja tweyanza nnyo ssebo siri ku social media kati sinawulirayo yaganyi ani gwe mumbulire ani ogamba mubaganye ani nga oda yavuddewa Kabaya Kabaya president
Sebo katuulize ekibuuzo kyo. Jana safari. Sebo president wange. Naye tuba abalasta tebakkiririza mu kkala yonna, tebakkiriza mu politics yenna. Bwe ntunula wano ndaba yero yekka. Ekyo ogenda kikunyonnyola otya nga gwe omulasta? Nga sawula kkala zonna. Nagambye ndi mabega waani. Nagambye ndi mabega waani wa President Museveni n'enkola ze ennungi. Rastafari. Okitegedde ssebo, si nze nnyambadde. Bano bonna bafugibwa Museveni, oba oli wa kibiina ki, oba oli wa kibiina ki, wenna ofugibwa Pulezidenti ani? Museveni. Ate nange mu ghetto bwekityo bwe kiri, oba oli wa kibiina ki, oba oli wa nzikiriza ki, nze nkufuga. Oda katufuneyo ekibuuzo ekirala. Nga gwe okubiriza abantu okuginywa n'okugirima. Ogenda kikola otya? Gavumenti ya Uganda mabega kawa ebadde egenda bagiwadde license ey'okulima ki eddagala. Eryo ddagala Mamirira. Ddagala ekyo kindekereze ndigeto Gozeera nja kusaba leero lunaku lwa special envoy owa president wa Uganda sonze nga okubuuza okulakulanya abayimbi mu ghetto ekulirwa Dr. T ne Sophie Nantongo eri wali ewakaliga. His Excellency agenda gibakwasa officially ebyuma ebyomulembe bikyasinze etwataddemu ezona ku program ez'okuyamba abaana okubempawalinga abalina talent nga bagenda kujjanga kuyimbira bwereere ku recordinga audio ne video bwereere. So ezo zonna zezimu ku program ezigenda okwasibwa abantu bano babe nga balaba talent identification babe nga bayamba abantu bafa b'omugeto. ekirala Eyabbulu eyo. Nze nfe eyabbulu eyo. Musumba nga tukoze kantu wako kitole ki? Kisaako obubaka bw'abalasita. Buli ali mu layini y'omu maaso wena kasseeyo.